Okay, for to go better for number to go better, I'll knock or while you know, Omukyala Biggie, Sabateges, Wanga Muje, Bidi, Bidi Mwesatu, we wow, Mundiguno to come on and go and piano, Guadia, to Lava, Simancho, Chorico, Mocasera Cano, Sambia, Sambia, Conga, Bidi Munya, Kera, Co, I take at a man in Mangi now, wow, Biggie's and Cobuli, Ogambot. Then you Kurango, Limusan, you from Serbi sing after Tradu, how bad Yatia, Chitia. Nga mukama yangu miza da ntandise kulanga abiri munya yes abiri munya abantu besunge ki abiri munya abantu besunge ebintu byanja olont Steve agenda okola stage wa mwami wa Fenon stage agenda jizimba kuva Sunday ndi tulino gesa stage enaku musanvu kuchi ku show ate ebintu byalese byanja olo so abantu bagenda kulaba ebyanja olo wano cricket oval. Tulina abagenyi abatukyalira abayingira mu ggwanga olw'okusatu. Kati ebyemanjawulo bigenda bena no cricket oval nga bingi nnyo nnyo ddala. Yes. Okuva ku lwokutaano bangi boogedde ebintu bingi ne boogera Biggie kino kino. Omukyala okikoze otya bikuyisiza bitya mu kaseera kano nakulwaleero? Bimpisizza bubi nnyo naddala nga nze omukyala nti nzirayo waka ne nzirayo mu buliri zekka ne neebaka. Ne nfumitiza ne ngamba mukama naye buzibu ki. Ne mukama yangu miza nangamba nti agolokoka abantu abanayuganda bagenda kujja bakuyirewo omubiri nga abiri munya kubanga mbeera ku social media nenda banga buli omu hashtagging big events amanyi atamanyi abambali bamanyi mwami yakitegese ne amanyi ge mumpadde ku social media omuntu ali eyo wansi ge ganyimiriza ano olwaleero era tokomawo bulira takimanyi nti nga abiri munya tuyina gwanga muje. Yes. Mukaseera kano kuva ku lwokutaano n'okutuuka olunaku olwaleero oyize ki mukaseera kano ebbanga lyo? Okuva olwokutaano ne kati njize nti buli kizibu kyonna kijja n'ensonga ne reason everything comes for a reason lwa nsonga nti neyali tamanyi nti ekivulu gye kiri nga kumi kati akimanyi ku lw'embeera eyakola ki eyatutuukako so buli kimu n'ekibanga kizibu chikuwa amanyi kati naita musajja kubanga nkera ne ngamba yimo kama nagamba ati chivulu njagala bapange stage empya mangu nene ntula ne ngamba abante bajja kunyumirwa ate oba tetujja kusanyuka ate oba wabisi katukole date empya tukole nga abiri munya so chimpadde ekizibu ekyo chimpadde nnyo obuvumu bwa amanyi nti buli woyimirira bw'otyo oyinza okugwa bw'otyo ate enkya n'ozuukuka ng'ewekoona akagere kavaamu n'oyiga nti sirina kumala gatambula. Yes. Jose ali atya mu kaseera kano? Joseph is fine buli wemwogeraku amaziga gampitamu because ebyanka gy'akoledde show kino tekimutuukangako naye muntu ali very strong muntu amangu ago yazuukawo buyo mwamulayo mu video shoot akoze zi drive alina amanyi n'obuvumu obugamba nti we have to do this era buyina kwangamba nti all is well omugamba mbani ngawo tungagamba all is well buli kimu kijja kuba bulungi soso Joseph ali fine. Service providers bonna bonna bali wiringa okudda kujja ku lwokutaano. Yes, basponsa baffe bonna kwebali n'abamu batweyunzeeko then ba service provider abakosebwa ku byokulya byabwe tubadde tukyalina n'enteesaganya n'omukyala yakwata tenda tulabe engeri gye tubafaako bambi kubanga bamaama bali basonze enkoko zaabwe ebinyeba byabwe looni zaabwe zibalimu okola okujjaana okutunda era mbakakasa nti tebajja kuddamu kusasula naye tulifunamu engeri gye tukwasaganya nabo before the show so that baba tuguze ebyokulya ebirungi. Yes. Now, gravity is your friend. Why you get into gravity is your friend. Mukaseera kano tulaba show kuba bukubi tayagala kumanya oba Big is my friend. Mukaseera kano weza mugamba ki mukaseera? Gravity omutujju mukwano gwange era bye yekuba ne Joseph tebijja oluganda lwange ne gravity but nandi kamusabye nti alinde ekivulu kyaffe kigwe then yaddemu banonoogane ne Joseph we kubanga eyinza okuba eriowe yamukosa ffe wetaamanya nga kati ate ali kwekuba naye bambi kyendaba yasirise tasobola kuddamu kola ki kuba sho but gravity is my friend. Yes. Wagamba nti wamuwako ku sente omubanja ne show ezimu naye yagambye nti gwe nga Biggie tomubanja okujjako yetakumanya manyi maama wa Biggie kati nga gw'omubuuza
nti mama Biggie yamutuka katya nga tayisemu Biggie. Ye mama Biggie yani, mama Biggie ya Big Events. Atenze ya mubatuusaako. But baba bwati bwe yayogedde, then it's fine. Tewali buzibu. Tewali buzibu. Ye yagambye nti yabanja mama. Mama ange yambanja. So that's fine. Mama ange kali yamubanja. Kye yabagambye kyekyo. Tulekawo enkolagana y'aba promoter n'abayimbi mu kaseera kano. Nti kye ndabye ku bayimbi, they never appreciate oba okufumiintiriza. Because you as a promoter, omuyimbi omugula buli kimu n'akikulekera. Naye kati omuyimbi we nkwatagana naawe olwaleero, enkya n'enkwatagana n'oli, oli n'afunamu enonoogana, olina kuwagira gwe ono promoter. Nti anange gwanga mujje ewedde, tugenda kudda mu Kingisa. Nange gwanga ewedde, tudda mu David Lutalo. So olina kugoberera promoter. Toina kubera na buli bw'olina muko issues ng'abayimbi. Olina obuleka n'ogamba anange Biggie ajja kungula, nange oli ajja kungula, Abitex ajja kungula. So kye nsaba abayimbi b'eggwanga, tukwatagane. Promoter ategeka omuntu gw'otayagala, gwe wagira buwagize promoter. Ne w'otampostingako nti oba mujje mu show y'oli, but just keep quiet, shegende maaso, tumalize business y'oli, tudde ku y'oli, kubanga eno business si ntalo. How long have you been in this business of promoting? Business so najitandika before COVID. When engaging okolagana n'abayimbi abamu. Nainga, these are 3 years now. Yes. Nainga jitegera nga bakulu bange mbatunulira kab. Balamu, Bajo, Abitex, Balunywa, bani, banje ba promoter. Tujja kwatagana batugaiding. Sinyangu kubanga gobo ina choyagala ngo mimi takola chi tachayagala obeje cho planning ngo lisi chaliko so sinyangu ngabule muwaloza nti okutegeka omuyimbi byangu si byangu bizibu kubanga mlimu osiko omugwa tuinokola bwetu tuinokola bwetu niwe mukwatagana buli chimu chikolanga nechifaye properly za abantu baje mugwanga mujje abanayiganda mwe namba ko olanga abiri munya mujje muwagire Joseph, Chameleon, Mayanja, Big Events. Mujye mutuwagire, mujye mutulaga omukwano, mujye mutumaleke nako. Chemba saba. That's Biggie. Abiri munya mujye, wano wenyine kuketi over to sinze donako olwaleero mujye. Tuwagire Joseph Chameleon. Omukyala ono bambi tumuzeemu amaanyi. Supporting ate ku mulundi guno agambye ajja n'amaanyi mangi nnyo. Stage amaanyi, Steve Jean, wali mu Fenoni, amaanyi mangi nnyo nnyo nnyo. Mujje tubereho nga biri munya tutubenga tutsikwasaganya bade ne hereni ku kamera ndo tambulu na kulwale tukwatagane Alex time subscribe on our YouTube channel celebrity track So I want to thank my mother before everyone. In the God of the shop in my strength. Whenever I need Joseph is my friend. He's my brother. He's the one who never have a drug. I'm not sure what I can do here. But I befriended him. I'm full of charity. I'm going to change the language. Niyekwe mani Joseph tukenda kula chino nene mfula zibuteko ukenda kula wa matulimu laini yenu. So thank you Joseph. Never kuwe na mtu mungu. I know what you're going to do has never happened to you. Na inga vijia kukua. Or naku vijia kukua. Habili munya. Mkuu na wanaikanda munya. Angeli yokate ngeno kuzani. Thank you.
Okay. Ebigambo bya Biggie. Mumufunze.